nga CBS ekutuusaako pulogulaamu ekiri ewala omuli amawulire agabuusibwa amaaso ageewuunyisa ganyuma ate nga gayigiriza. Ekizungirizi nno kyatututte yogayoga mu nsi eya United States of America ng'eno nno amawulire ge twasanzeeyo ga mupaatiri mu Ekereziya Katolika nti akizudde awatali kubuusabuusa kwonna nti Omukama Katonda atuula mu ggulu mukazi. Pulogulaamu eno ekiri ewala yalaba omwoyo gwe nga gubuuka mu mubiri gwe, olwo nno malayika ne ziguddukira ne zitandika ku lugendo olwamutuusa mu ggulu ewa Mukama Katonda. Toswa musajja wa Kabaka wamala balunabba ng'akutuusaako ebinyuma omuli ebya bulijjo n'ebitali bya bulijjo eby'ensonga by'obadde obuusa amaaso n'ebyo by'obadde tomanyi. Tubalamusizza bannaffe mwenna abatuwuliriza wano ku laadiyo Kyabasa Famma, laadiyo Buganda, laadiyo ya Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda, omukutu guno ogwa 88 katonyeze 8 laadiyo ey'obujjajja. Kano nno ke kadde aka pulogulaamu yaffe ekiri ewala, era nga bulijjo okuteekateeka n'okukwanjulira pulogulaamu eno ekiri ewala, nze musajja wa Kabaka munnasinga ow'ensonga Wamala Balunabba. Nye ebirungi nga bulijjo tubeebalizaako Katonda abatuusizza ku birungi ebyo. Ate nammwe be bitatambulidde bulungi tubasaasira, ate ne tubakwasa Mukama Katonda abayise mu kusoomoozebwa kwonna kwe muyitamu. Olwaleero mu pulogulaamu eno ekiri ewala, bannabwengula babasa amayengo g'ebyempuliziganya agavudde ku sseŋŋendo endala eriko abantu. Luuluno olukalala lw'abantu abasinga obukadde mu nsi yonna, ebibakwatako n'ensi zennyini zebavaamu. Bibino ebigambo by'amagezi ebitali erabirwa ebyayogerwa munnassaayansi omukugu Albert Einstein. Olwaleero bwetyo bwe tugenda okutambula mu pulogulaamu yaffe eno ekiri ewala, nange musajja wa Kabaka munnasinga ow'ensonga Wamala Balunabba. Pulogulaamu yaffe eno ekiri ewala wano ku laadiyo Kyabasa mu Ffeffetta Nsonga, omukutu guno ogwa 88 katonyeze 8 laadiyo ey'obujjajja. Empendo zaffe yatusemberezza ebyabanoonyereza. Mu kwanukula munnaffe Imaamu Hassan Mayinja ekyesiiga eyatubuuzizza ekyamangu nga be bantu 10 kaakano abasinga obukadde mu nsi yonna mu kiseera kino kyennyini kye tulimu oba kye twogereramu. Omanyi olukalala luno olw'abantu 10 abasinga obukadde mu nsi yonna lukyuka buli mwezi, olumu buli wiiki n'olumu buli nnaku. Olw'ensonga nti abakadde bangi ababa balambikibwa nti bali ku lukalala olwo bafa, ate olwo ne basembeza abakadde abalala ababadde wansiko mu myaka. Kale nno ssebo Imaamu Hassan Mayinja ekyesiiga n'abawuliza abaffe abalala mwenna, nga bwe nzize mbagamba wayinza okubaayo abantu abasinga bano obukulu bano bengenda okwogerako, naye bano bengenda okubawa be balina ebiwandiiko ebitongole ebitaliimu kubuusabuusa kwonna, ebitali bya bitege era ebitali bya kuteebereza buteebereza, ebikakasa eby'okuzaalibwa kwabwe n'emyaka gyennyini emituufu gye balina. Omanyi bangi mumanyi okuŋŋamba eno tulinayo omukadde wa myaka 12 eno tulinayo bw'ati, naye ngenda okubakwatamu ne mbayuuyayuuyamu bwe nti mbabuuza ebigambo ne mutandika okunanaagira n'okumpa ebitakwatagana. N'ogaa nti oli wa myaka 12 ate n'oŋŋamba nti mu 1926 yalina emyaka 4. Kati awo mba mmaze okukukwata ne mmanya nti agimwagaliza bwagaliza naye si gy'alina. Naye omuntu omutongole asinga obukadde mu nsi yonna kaakano ye mukyala munnansi wa Bufalansa Lucille London oba Sister André, ng'ono wa myaka 18 n'ennaku 141, anti yazaalibwa nga 11 Ogwokubiri 1904. Omukyala ono nno mu Sisita mu Ekereziya Katolika, ng'amaze mu busisita emyaka 68, anti yo Obukatuliki yabuyingira bukulu. Owokubiri mu bukadde mu nsi yonna ye mukyala munnansi wa Poland Tekla Juniwiz, ono wa myaka 16 n'ennaku 22, anti yazaalibwa nga 10 omwezi ogw'omukaaga 1906. Ono nno muwala we omukulu yafa mu 2016 nga wa myaka 88. Muwala we omuto akyaliwo wa myaka 93. Namukadde Tekla Juniwiz alina abazzukulu 5, abaana b'abazzukulu 4 n'abazzukulu b'abazzukulu 4, nga muzzukulu we asinga obukulu wa myaka 7 beddu. Owokusatu ye munnansi wa Spain omukyala Maria Branias Morela, ono wa myaka 15 n'ennaku 12, anti yazaalibwa nga 4 Ogwokusatu 1907. Omukyala ono nno baamuzaalira mu Amerika California, naye nga kaakano omutuuze w'e Spain. Ono we yawereza emyaka 10
ng'akyalabira ddala bulungi era ng'asoma n'amawulire anti yagaagalanga nnyo. Owookuna ye munnansi wa Japaani omukyala Fusa Tasumi. Ono nno atemera mu myaka egy'obukulu 15 n'ennaku 68 anti yazaalibwa 25 ogwokuna 1907. Omukyala ono nnamukadde tomulabira awo, yasoma n'akuguka mu by'ebivuga era yatikkirwa diploma mu kutendeka abakubi b'ebivuga. Yali mukyala mulimi wa bibala. Omubiri gwe gwali mugumu nnyo nga nakati mu bukadde era ssebo tamala galwala. Ali mu kifo ekyokutaano ku lukalala lw'abantu abasinga obukadde mu nsi yonna ye mukyala munnansi wa Colombia Sophia Rogers. Ono wa myaka 14 n'ennaku 323 anti yazaalibwa nga 13 ogw'omunaana 1907. Sophia Rogers mukazi mukatuliki nnyo era yamala emyaka mingi nga muweereza mu ggye lya Biikira Mariya, noza okufaananako ne nnyaba nzaala. Mukyala Nnabwami Rose Simbwa ow'Ekkobe awe Buswa Bulongo naye wa ggye lya Biikira Mariya. Naye omukyala ono nnamukadde yazaala abaana 4 nga 3 ku bano bakyali balamu. Alina abazzukulu 18, abaana b'abazzukulu 24 n'abazzukulu b'abazzukulu 16. Ow'omukaaga ye munnansi wa Amerika omukyala Bessie Hendricks. Ono ye wa myaka 14 n'ennaku 237 nga yazaalibwa 7 ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 1907. Ekkanisa ey'oku kyalo kye Woodqueen emwenyumirizaamu nnyo kubanga aweerezza mu kkanisa eno okumala emyaka kati 92. Yazaala abaana ne bba Pawulo. Alina abazzukulu 9, abaana b'abazzukulu 28, abazzukulu b'abazzukulu 42 n'abaana b'abazzukulu b'abazzukulu 7. Ow'omusanvu naye munnansi wa Amerika omukyala Mira Mangold. Ono wa myaka 14 n'ennaku 23 anti yazaalibwa 14 Novemba 1907. Mildred Miller Mangold yali mukozi mu gavumenti ya Amerika mu kitongole ky'ebyobulamu e Los Angeles. Omukyala ono yalwawo ng'avuga emmotoka okutuukira ddala ku myaka 95. Yaweza emyaka 10 ng'akyanoga emiyembe ku miti gye n'alyoka akamulira abantu ekyokunywa ekiwoomu. Ewaabwe nno bawangaala nnyo. Yajjawo omukyala yafiira ku myaka 95 so nga ate muganda we Mawe Pukop yafiira ku myaka 10 beddu. Ow'omunaana naye mu Amerika Eddie Cesarelli ng'omukyala ono wa myaka 14 n'ennaku 47 anti yazaalibwa nga 5 Februari 1908. Omukyala ono Edith Cesarelli be yasooka Elma Kena yafa mu 1984. Bw'atyo mu 1986 n'addamu n'afumbirwa ng'afumbirwa omusajja omulala Charles Cesarelli. Era mu kiseera ekyo ono omukyala we yaddiramu okufumbirwa ng'afumbirwa owookubiri yali wa myaka 78. Ow'omwenda ku lukalala lw'abantu abasinga obukadde mu nsi yonna ye munnansi wa Japaani Kahoru Furuya. Ono wa myaka 14 n'ennaku 134 anti yazaalibwa 18 Februari 1908. Ono yaweza emyaka 10 ng'akyekolera emirimu gye era okumutwala mu maka agalabirira abakadde yamala kuweza myaka 18. Era yagamba nti ekimuwangaazizza ennyo kwe kulya ekyenkya buli lunaku, okulya ebibala n'enva endiirwa buli lunaku, saako okunywa yogati. Omukyala ono yazaala abaana 4. Ow'ekkumi ku lukalala lw'abantu abasinga obukadde mu nsi yonna nga bwe luyimiridde olwaleero luno ye munnansi wa Amerika omukyala Ena Zan. Ono atemera mu myaka egy'obukulu 14 n'ennaku 79 anti yazaalibwa nga 14 ogwokuna 1908. Ono obuwangaazi buli mu musaayi gwabwe. Baganda be 2 baafiira ku myaka 97 buli omu 97. So nga nnyaabwe yafiira ku myaka 95. Ena Zani yazaala abaana 6. Eno nno ye pulogulaamu yaffe ekiri ewala wano ku laadiyo Kyabasa. Era ndowooza munnaffe Imaamu Hassan Mayinja ekyesiiga n'abawuliriza baffe abalala mwenna ensonga eno mugitegedde bulungi. Muganda wange Katebuka Joseph ku Trustworthy Workshop kubayita ababiri ndowooza obawulidde abakadde bano. Naawe nkwagaliza okukaddiwa bw'oti era ndowooza naawe onjagaliza.
naye bw'oba oyagala okumanya ebisingawo ku ggulire lino genda ku muyungagano gwa kompyuta ogwa intaneti ogende ku kibanja ekya Wikipedia yonna ojja kubifuna bulungi obitegeere era obiggwe ennyalwe. 88.8 CBS FM.